leero tujjukidde abaana abalina obulemu n'obugaali kubanga gye gimu ku mirimu gyaffe gye tukole gya charity okubanga tweyambako mu ngeri emu oba endala kati waliwo omwami yankubidde essimu n'angamba Hajjat waliwo ffaani wakugoberera emirimu gyo yangambye oyina abaana osobola okufuya abaana baliko obulemu era ne mugamba yii abaana bangi nnyo abantu abalina obwetaavu bangi kale ne mbeera nga napostinze ku page yange ya Facebook nimba saba nti bannanga abali ega mulina abaana be mumanya baliko obulemu mubape abasooka bataano be bajja okufuna ya ne bajja ku whatsapp yange olunaku luno era abazadde basanyufu banga omukyala nga wagambye omwana abadde akooyo muweeka naye kati ajja kuba amuvuga mu kagaali ebiseera ebisinga omuntu bw'akola ekintu kino abeera n'omutima ogugamba nti a nti obujja kumpayo akasente bwekati ng'oli omukyala bw'ayogedde mu statements ze kino si kyangu omuntu okusalawo n'ogamba Hajjat kanfuna ennamba yoono oba kanfuna ennamba yoono okoze otya ku bantu bano kubanga obalikoginaizinga omulundi gumbona n'obafuna at once so that Until like I've told you nti nagenze ku page yange ya Facebook nimbagamba nti njagala abaana bataano abatago wheelchairs nga baliko obulemu nimbagamba nti abataano abanaasooka abazadde be njogenda nabo kuba babadde bangi nga wamanyi abantu bangi balina ebizibu mu ngeri omu endala omwana omu aba tatambula bulungi omulala nga webalabye ensinga eyiika webiti so we bantuukiridde Deswa ebyo byombungambo byolimba tasooka saba abazadde ssente. Baba tibambi tebalina and baba tibalina mu Allah mu mutima kubanga obeera ng'okoze ekintu ekirungi Allah afuna wakusasulira. Tekiba tekirungi muno omuleetedde ali mu bwetaavu ate omugamba ate mpaayo ku kasente. Nkivumirira bakikola tekiba kirungi. Bakatyodi abakyala bo bali stressed era nneebaza n'abaami abaleese abaana. Abaami batera okutuddukako nga tuzadde abaana baliko obulemu. Naye abaami bambi bazze ne baleeta abaana baabwe ate be basoose n'okukeera era mbaapulawudinga kuba abasajja b'omulembe guno bo baaba bali mu nsi yaabwe ekyokubeera nga yesulaba nti oli mukyala musiraamu tugenda munaku tugalawo omwaka omwaka mafundikira tugambe nti kino ekyokuba nti ogabirira Anedda, Ibrahim say all the time. Nze wenna we mbanfunidde ekyokugaba nkigaba beera enkubiriza bonna abali eyo nga mulina waliwo abalina engoyi nga gwena wadrop yajjula engoyi tozambala nze nina bajja zambala gwe zireetere wano emigugu oginkubira awo ojja kulaba nga njigabidde abaje wali abantu wallahi nga tebalina nakyakwambala so it's not about nti omwaka gugwako nedda anytime oba ofunye ekintu ekirungi ng'okisharinga n'abakyetaaga Impositya obubaka bwenyinza okukubiriza abaana bali mu luwummula nti baleme kutaaya ku kyalo abaana basome abaana bawummudde baleme kubeera nga banoonya abasajja abafumbo anti balinamu ku busente babeere nga bawuliza maama kyagambye baleme okuzaala kati olaba n'ozaala omwana ng'aliko n'obulemu ate ogusajja ne gukuddukako so munnange abaana babeere nga beekuuma bulungi mu luwummula basome ebirungi biri mu maaso ojja oyamba abantu ab'enjawulo nomuli bannamwandu nomuli bamulekwa this time round tulaba nti era odduukiridde bano abaana abalina obulemu ku mubiri babazadde gwe nga Hajjat oyinza bwa bubaka kinkozi abalekawera nti nga weŋŋambye nti nno Allah aba akuwadde omwana ng'aliko obulemu kikkirize nkitegeera n'obutali bulemu bwokka kadde mukwano gwange yazaala omwana alina sickle cell so omwana alwala kyonna Allah kyabakuwadde kkiriza omwana tomuddukako omwana akwetaaga mubeererewo ye Allah yasinga okumanya embeera yonna gyabakuleetedde nesinze kyembadde njagala okubuuza nti okikola otya kubanga tulaba nti mu baana bonabona be tukozeko interview oba abamu ku bazadde b'abaana abaleese bano abaana tebaviiridde mu kawempe bavudde mu bitundu ebyenjawulo twandibadde tugamba nti ab'e kawempe bokka baafaako okikola otya anti nga we mbagambye nti nno nakozesezza omukutu gwange ogwa social media olaba social media eno abantu bagikozesa bubi naye ng'ate ffe abamanyi ogikozesa obulungi etuwa a lot of connectivity etu connecting to the globe kubanga n'omuntu eyawadde abaami bano essimu simumanyi ne ffaani wange agoberera emirimu gyange gyenkola so nze olwa postize ku page yange ya Facebook here we are abaana balimu kufuna bugaali tekyetagisa gamba nti beekawempe bokka
n'abeema yugene wagu kasita omukisa gukwata nga ekirungi kizze alhamdulillah ng'ogenda nakyo waliwo omukisa omulala gwonna omuntu yenna eyandibadde yeetaaga okubanga oba Hajjat oyinza oba ogenda kikumya waneeno ekyokuyamba okyagenda nakyo ebirungi bikyajja ebirungi bikyajja ne mu kisibo inshallah tujja kubako betugabula futaali Manya nze nakazi gorofuma nga mbeera wakiso nga nina omwana aliko obulemu yafuna cerebral palsy amaze nabo mba amazaala mu 2018 saagenda myaka mukaaga ebisiro bisinga ddala ffe abasajja tubazaalamu abaana abaana ekikabo ekiki wabirawo embeera especially n'abakyala mufiiringa sososo like mumitima gyammwe mubeera mwennyamibwa nemutuuka n'ekiseera okubanga abasajja babalekawo kusaidia ekiri kitya kwekyo alhamdulillah bambi omwami wange sina kyemwogerako nsaba amwagale amuwe ebirungi atubeereddewo abaddewo teyekanyangako ate yakugumya bambi muntu mulungi nsaba yeka yamanyi but he has been there first. How do you get to know Hajjat ataddewo embeera eno y'okuba nti adduukirira abaana abalina obulemu basobole kubanga babawo obugaali otegedde nabadde ku Facebook nga nzungazunga nendaba ku posti ye ng'agamba ayagala abaana bataano abataano abasooka omuweereza message ku WhatsApp ng'agenda okuwa kati nagira byo beisekedda kiko bazaabadde mmeka ne ngamba hanga tuli bangi naye kangezese so bambi ne musindikira message ne mutegeeza kubanga obugaali obwo obulaba bwa bbeeyi ebiseera ebisinga kati nze owange twagenda eyo ne bamubajjira akatebe kamubajjira 15 alinako kaamulekawo so bambi ne muweereza message ne mugamba nandyagadde mbeere omu ku abo abafuna kuba obugaali bambi she just responded positively nangambe encya jangu nandagirira era nenkeera ku makyana ensijja bambi yeebale Hajjat allah akuddize I'm so happy ndi musanyufu bambi kuba kyaitu kitaddeemu amazima kitaddeemu transport yekka teyagambyeko nti oba mpeerezaayo etaano nkuteekeko ku list yaa sijja mmuwaayira so ate ebintu byaba abaana bya bbeeyi okubabeezaawo obubeeza kya bbeeyi pampaazi za buli lunaku okumukuma nga muyonjo okumuliisa kuba olina okubawo ebintu kale omwana w'okulabikako obulungi okumukuma nga muyonjo so ba bbeeyi but bwe tuba tufuna ekintu bwe kityo nga tetukisasulidde kirungi I'm so happy Hajjat ntanda kijoyinza osibirira eri abakyala tulabye mwami ali ng'agamba nti omukyala yamuddukako we baafuna ezadde lifaanana bwetyo eryakulamu ng'agamba tasobola zaala mwana alina omuto omunene mugoyi n'ava mumaka n'agenda n'amulekawo ng'osobodde okuguma ne mwana wo n'omwana oba kati woyinza okuwa eri abakyala kale kyennyinza okugamba nti okubeera noono omwana just okugamba obugambi nti omwana we alina ekizibu ekyo akubulire si kintu kyangu kyakuteekinga nze omwana oyo baŋŋamba nti alina obuzibu obwo yali oba wa myezi munda nga tulaba tatuula talyavula takola ki ne tugenda emulago ne batulagirira kliniki yaabwe ne tugendayo ne batugamba nti alina obuzibu obwo amazima nakaaba kale okaaba omutima ne gwennyika It's not easy. Osobola okitereza mulaga kati omwana wange anaamala nakyo bbanga ki n'otunuulira kuba balina nga bakulukulu n'ogamba n'owange bwati bwajja obbeera nze we nali mbeera waliwo omukyala ng'ali nga tanawana tulooza afuna lubuto nga nze nina owange olwedi n'azaala omwana we n'atula n'ayavula n'atambula ng'obuwaali awo so it's frustrating kyekisooka abazadde abo okujjako nga allah akukwatiddeko ng'olina n'abantu abakusapootinga ng'omwami kuba yasooka kuba bali ab'enganda zaffe babeera wabbali kitegeera so naye nga si kintu kyangu but twegumye osobola okubeera omwaka ogusooka n'ogamba obakuga okubiryana abatula n'atatuula
So obulumi obwo n'okaaba ate bajja n'ebintu bingi tosobola kukola oluusi wasangayo atasobola namuwa pampa wakwefukira kitegeera so nga n'amukuyonjesa tomulaba so bingi bingi but kyenyinza okugamba abakyala n'abazadde n'abaami baamu nti tugume olina okuguma because ekisooka omwana oyo yetonda tayagala kubeera bwatyo ate n'ekyokulala gwe muzadde we munnaabe kati gwe wakulemedde omusuulire omulala osubira ani anaabeera naye so ffe ng'abazadde baabwe kiruma bambi bingi bingi naddala emotionally bingi ng'oluusi tosaba byogerako oluusi n'obikaabira mu nnyumba yo but tugume tubeerewo kuba gwe muzadde we gwe yamuzaala so gwalina okubeera support system yeesooka boona amuleka tewali mulala agenda beera naye kuba singa bukyakumakya naye katonda n'amuwaamu chance namugamba what do you really want to be I don't think asobola okukyuza ng'ekyo kitegeera so let's support them let's love them regardless tubeerewo katonda ajja tugabirira